okutandikira wano embuga obwakabaka bwa Buganda bwa kwongera amaanyi mu kulwanyisa obulabbayi n'obukenuzi ebyeyongedde mu Uganda eno nga Ssaabasajja Kabaka bwe yalagira. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi II bwe yali ng'aggulawo olukiiko lwa Buganda olw'omulundi ogw'29 yalagira olukiiko lwa Buganda olukulu luteeka essira ku kulwanyisa obukenuzi, okulwanyisa obulwadde obwa mukenenya wamu n'okusaabulula obulimba obujjudde futwa n'obukyayi obusigiddwa mu bantu n'ekigendererwa eky'okujja Buganda ku mulamwa. Bwabadde ng'ayogerera mu lutuula lw'olukiiko olusoose mu mwaka guno, Katikkiro Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga alabudde nti obwakabaka si bwakukkiriza bali yake kweyongera era n'asaba abantu okufaayo ennyo ku kusoomooza kuno. Kubanga emirundi mingi ab'omusolo bayiye emisolo emipya kati baagitadde naye ku ttaka, bw'oba ogula ttaka nga lisusa obukadde 10 leeta tiini kolootya ku ngoye balinyisa naye ng'ate ezifuluma ensimbi Uganda tesobola kutuka kunkula akulana nga waliwo enguzi eyengeri eyo, era omuntu wa bulijjo yajja okusigala ng'anyigirizibwa kasita wabeerawo enguzi tewabaawo ddagala mu malwaliro, enguudo tewabaawo, ssente zezikola tewabaawo, biyamba byanjigiriza n'ebirala. Naye ffe abaweereza Kabaka tetuyimiriddewo ku nsonga eno. Bino ebyenguzi bye njogera ku ffe abaweereza Kabaka tebitukwatako. Gye mukolera mwenna mwenna waliyo obwerufu, tulina okunyweza obwerufu mu buweereza bwaffe ku mitendera gyonna. Abakulembeze n'abaweereza mu gavumenti n'ebitongole bya Buganda tetuteekeddwa kuswaza Kabaka. Bulijjo nga tonalako kyokola, lowooza ku Ssaabasajja Kabaka eyakuwa ekifo ekyo. Oba oli mwami, oba oli ssenkulu, oba oli mukiise mu lukiiko lwa Buganda, lowooza ku Ssaabasajja Kabaka, ogenda kuswaza Kabaka? Wano mu Buganda bagamba nti Kabaka anaawulira atya nti ow'omutima yalidde ekyojja mu miro. Kabaka anaawulira atya? Kabaka anaawulira atya nti okukuta ekintu ekyo njagala mukiteeke mu mutwe gyammwe. Kabaka anaawulira atya? Tulina okuwagira Kabaka mu lutalo lw'akulembeddemu. Tulina okuba abasaale mu kulwanyisa enguzi nga tutandikira mu ffe ffennyini. Katikkiro ayongedde okuwa bannayuganda amagezi bajjumbire okwegemesa lumiima mawuggwe wamu n'okulwanyisa obulwadde obwa mukenenya, bw'agambye nti bubakwata babulaba era basobola okubwewala. Era avumiridde obubbi obukyaliwo mu bitundu eby'enjawulo, bw'agambye nti buleetedde obwavu okweyongera mu bantu. Oli yaze n'angambe mabekako wiiki ewedde nti sirimu abadde asaawo embaliga, singa ow'embaliga abikiddwa nnyina mu muggalo guno. Abaana bangi bafunye embuto abatanneetuuka, boogera ku bawala abazibafunyisa embuto bazifunanga bitya maalya? Lwaki tiboogera ku basajja bafunyisa embuto? Ssaabasajja yatuwagira okwongera okwekuuma nga tuwagira kaweefube n'okulwanyisa mukenenya. Minisitule ey'enkulaakulana y'abantu ng'etwala ebyobulamu ensonga eno egiriko nnyo, era nkakasa nti okuva n'omutandalo yakikkaatiriza nga ggulawo olukiiko, minisitule tejja kussa mukono. Tunyweze enteekateeka ze tulina tubangewo n'empya, tukubiriza abantu okwetangira mukenenya akawuka kaleme kusaasa. Enkola esinga erimu ensonyi naye yeesinga okuba entuufu kukyogerako nga bwe kiri, olina okwegendereza waawe oyogerera naye bwe kiri. Okukuta kukuta ku bya siriimu kimusaasaanyiza nnyo. Nze mbabuulira nti siriimu akwata okanudde eriiso nga liringa lyangege. Kabaka akugambye? Lwaki tuba mwegendereza? Siriimu akwata abakulu, akwata n'abato. Omutengaalamu abakuze kuba Muganda agamba nti omukadde wa wano taseka nga tannafuna amunyonyoogera. Ssaabasajja Kabaka bamulonda ng'emmunyeenye mu kulwanyisa obulwadde buno. Tubugobe mu Afrika 2023 w'anaatuukira. Ekkatalo erisooka ery'okukunga abasajja kakadde kamunduzi omutanda yalikola kubanga atukubiriza abaami abasajja emirundi 98 ku 10 tetutandiikiriza ebintu bino. Mu kiseera kino ababaka mu lukiiko lwa Buganda olukulu bali mu kukubaganya birowoozo ku nsonga Ssaabasajja Kabaka ze yabalagira, era olukiiko lukyagenda mu maaso. Mu ssaza Kkooki abakulembeze b'abavubuka mu ssaza eryo batudde bateme empenda mwe banaayita okukulaakulanya bavubuka bannaabwe mu kitundu kino. Omusasi wa Fesozi Ssekimpi Lwazi yalina ebikira ku bino. Abavubuka batuula ku nkiiko ez'amagombolola ag'enjawulo mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Kkooki batuuzizza olukuŋŋaana lwabwe olusookedde ddala ku ssomero lya Heroes Senior Secondary School e Buyamba, ne basalawo okulaba nga balondola ebitawuluzi byonna ssaako n'okukola enteekateeka
eyo mwaka 2022 jibagenda okutambulizaako emirimo gyabwe. Olukiko ono lubadde lukubirizibwa omuvubuka akiika mu Lukiko lwa Buganda Bwemi Julius bagambye tibagenda kutongoza n'enteekateeka yonna ey'okuteekawo ebibiina ebyankobazambogo mu masomero gonna agali mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka erye Kkooki, ng'era enteekateeka eno bagambye bagenda kugitandikira mu kitundu eky'Ebuyamba. Bwemi Julius era akunze abavubuka obutatiirira Namulondo ng'agamba nti engeri yokka gye bayinza okutwala Buganda ku ntikko. Enteekateeka y'omwaka 2022 omuzungu kyandiise waka pulaani ey'abavubuka bonna gye tugenda okutambulirako mu ssaza lya Kkooki, tusazeewo okutuukiriza enkola y'obwegassi okuviira ddala ku magombolola gaffe gonna agali mu ssaza lya Kkooki. Tusazeewo okutongoza ebibiina bya nkobazambogo mu masomero gonna agali mu ssaza lya Kkooki. Tusazeewo okunoonya ebitawuluzi byonna ebiri ku miruka, emiruka gyonna egiri mu ssaza lya Kkooki. Ebiteeso bisaliddwawo bingi. CBSFM Radio y'obujjajja, nze Soise Kimpirwazi wano mu ssaza lya Kabaka erye Kkooki. Ate mu ssaza Kyaddondo, abasuubuzi abasenguddwa okuva ku nguudo ez'omu Kampala okuli olw'akafumbe Mukasa, Allen Road na Mirembe wamu n'endala batabukidde mu katale ka Usafi gye baabasenguliddde nga bagamba nti bwe baateereddwa kumpi ne kaabuyonjo nga tewali musuubuzi asobola kugula bintu byabwe. Enguudo zino zibadde zifuuse akatale ng'abasuubuzi bayiwa ebyamaguzi byabwe mu zo, ng'ebyamaguzi bye babadde bayiwa mu nguudo mwe muli ebibala, emmere, engoye wamu n'ebirala nga kibadde kireesewo akalipagano k'ebidduka mu kibuga n'abantu okwetamu okugendayo olw'akavuyo akabaddeyo. Sabiti yewedde omubaka wa gavumenti atuula mu Kampala Udu Huseini yawa abasuubuzi bano nsaleesale wa lunaku lwaleero basengukwe ku nguudo z'ekibuga. Bano Amagye ge gabasengudde ku nguudo zino nga babagamba nti baliko mbumenyi bw'amateeka. Kyokka abasuubuzi bano bwe batuusiddwa mu katale ka Usafi batabukiddeyo nga bagamba nti kuno kubayisaamu maaso n'okubagoba ku mirimu gyabwe. Dare bilime biri kutoy. Bachulia. Bale sawa tubati. Ne wudi ya nyinta sola gula bintu. Sasa gula bintu. Toy. Awantu wa jula. Abantu wabanonyo ze space. Jisi yaba tende ku school. Wabanonyo ze chifo. Ulirucha. Ulirucha. Kwa mulugu nye kwa ngekuli. Kuli wano. Lelo unakulu alelo. Uruwa mande. Ziba de sawa kumi ne munda chikatano mumu nana. Kesi sina Amagye. Negate katu selako kafumbe Mukasa. Leka tujama mtewe hivi, leta na mutufu, watu sindika Musafi, watu gamba. Ulyo mwade Musafi, Usafi konde ni gaba kukameka, kutekewe hivi. Musafi ya kukasitawa, kiri na ajimanyi mu Uganda. Aba ajimanyi bali inga kumi, abamanyi Musafi jeri. Sagaza bintu bya fitubita musitawa kubiteleka. Abasuubuzi abalala bagamba nti emmotoka ezireeta ebyamaguzi byabwe tezina we zigenda kuyita kubatuusaako byamaguzi nga katale ka Usafi gye baaleeteddwa tewali yadde awasimba emmotoka. Neewunyisiza nnyo ng'abakulembeze baffe tebatutegeke. Tulina amamotoka amaanyi nga galeeta ebintu. Wano tewali parking era ne bw'otunula essaawa ya kaakati wano tuli ku toyireeti ebintu biibye wansi naye basooke bakole parking. Abantu bonna bave ku kkubo nga buli omu alina waakolera n'abantu bonna basuubule nga babawale nga batwala ebintu byabwe. Eri paaka yadi owino we bamenya abapaakadi be baleeta abamu babateekaawo. Ko bennyini abali mu katale tetulina paakingi. Waliwo n'obalaba wakutte. Motoka zaffe ez'emicungwa tezirina we zipaakinga. Mbadde nkusaba nkutwaleyo wali. Otwogerere batuwe paakingi tufune we tupaakinga emmotoka tuleeta emicungwa tezirina we tuzipaakinga tuzikula gonja tezirina we zipaakinga. Naye batugamba mugende mu Usafi, mugende mu Usafi paakingi eriwa maama. Naona wayini wafunda. Kyokka abasirikale mbitongole ebyenjawulo na buli kati bakyali ku nguudo z'omu kibuga Kampala gye bali mu kugoba abatembeyi mu kaweefube gwe bagamba nti wakutereeza kibuga. Mu ssaza Buddu, abasajja babajjukizza bateeke mu nkola ekiragiro ky'omutanda ku bulwadde obwa mukenenya. Omusasi waffe Tomusange Kayinja katuwa ebikira ku bino. Eyakalondebwa okubeera omwami wa Ssaabasajja w'eggombolola Mutuba gw'omu Buwunga mu Buddu, omukyala Beatrice Mpanga yebazizza nnyo Maasomo Ojo olw'okumulaba n'amulonda okulembera eggombolola eno, ate n'alonda n'omumyuka we nga naye mukyala Nagawa Irini nga ye mumyuka w'eggombolola Mutuba gw'omu Buwunga. Bino w'eggombolola Mutuba gw'omu Buwunga Beatrice Mpanga okusiima kwe akukoledde ku kyalo ky'ekibindi mu ggombolola y'e Buwunga ku mukolo ogw'okwebaza Katonda ogutegekeddwa omumyuka wa Mutuba gw'omu Buwunga Irini Nagawa
Oba Ssaabasajja okumulonda mu buweereza buno nga y'emu ku ggombolola za Ssaabasajja entono ennyo erina omwami w'eggombolola nga mukyala n'omumyuka we nga naye mukyala n'ajjukiza abaami ku kiragiro kya Beene ku bulwadde bwa Mukenenya. Okudduka emisinde bwe kwatuuse nalwo ne twetamu ne tudduka. Kati nno mu abaami Ssaabasajja Kabaka nga bwe mumanyi nti ye nnamba emu mukulwanyisa obadde wa siriimu mu nsi yonna yabasabye mumukwatireko omulanga Ssaabasajja gwe yabagambye yagambye nti abaami mumukwatireko tulabe nga tugoba obadde wa siriimu mu nsi. Eyakiikiridde Oweekitiibwa Vincent Bale Mugera ssentebe w'olukiiko olufuzi olw'ekitavu kya Buddu CBS Pewosa Nagawayirini kwali ku lukiiko olufuzi ng'ono ye mumyuka we Richard Ssenyonga akulisizza nnyo abajaguza olwa Ssaabasajja okubalonda n'agamba nti bakozi nnyo. Joakim Malinzi memba ku lukiiko olufuzi olwa Buddu CBS Pewosa agambye nti Ssaabasajja tamala galonda era alonda omuntu nga mukozi. Yo omumyuka wa Mutuba Gumu Irene Nagawa mu kwogera kwe atendereza nnyo Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba eyasembereza bannabuddu enteekateeka ya Ssaabasajja eno eya CBS Pewosa ate n'okubatendeka mu buweereza buno obwa Pewosa. Bannabibiina bya Pewosa okuva mu katale ka Masaka Main Market baatendereza nnyo Ssaabasajja olw'enteekateeka ya CBS Pewosa gye bagambye nti yabajja wala nnyo. Tom Sange Kayinja kula CBS Masaka City. Nga tukyali musaza Buddu munnamagye ali ku ddaala erya kapiteeni mu gyeri ya UPDF agugumbudde abayisiraamu mu disitulikiti ye Kalungu abatajjumbidde kwenyigira mirimu gya gavumenti ate ne bakaaba nti baganyuddwa mu nteekateeka za gavumenti. Kapiteeni Hakim Lwamucwa ng'akola mu yafeesi ya minisita w'ebyokwerinda Vincent Ferreri oba Mulanga Kisempijja asinzidde ku kyalo lw'emiwafu erwabenge mu disitulikiti ye Kalungu mu kusoma dduwa eyeyali imaamu owerwa Numesheka Madakagwa n'agamba nti abasiraamu bangi beemulugunya nti baganyuddwa mu gavumenti eno kyokka nti ate bwe batuuka okulanga emirimu egya gavumenti gamba ng'okuyingira mu magye ne poliisi n'ebitongole ebirala abasiraamu ate balubatu abeetaba mu nteekateeka zino. Olumuntu era babuulira bannange bembeera naba ne mbagamba nti bulijjo mutera okugamba nti obusiraamu babunyigiriza naye ebifo bya gavumenti emirimu egikolebwa aba gavumenti bwe batuuka okulikuluti nga temwagala kugendayo ate bamuva ne bugamba nti batunyigiriza kati onerwanako otya nga tosobola kwenyigira mu ntebe zisalawo. Olwekyo ne mbasaba ne bakuba kuyingiza magye ekituufu muweeyo abaana baffe muweeyo abaana baffe bw'osangayo Hakimu nga gyali nga ne Juma waali wali Abdalla nga waali bwe batuuka ku ntebe zisalawo era bajja kubaayo abasalawo bwe munaasigala nga temukikoze ekyo mujja kusigala nga mukaaba twaba ng'entu naye mukkiriza emirimu gyonna nga bwe twenyigira mu by'obusuubuzi ne bino ebyobufuzi byammwe okusalawo kwammwe muleme kulinda muntu mulala ajja abasalirewo. District Kadhi wa Masaka ne Kalungu Sheikh Badru Wasajja Kiruta asabye bayimaamu mu Kalungu banyweze obumu bave mu kwerumaaluma bazeewo ekitiibwa ky'obusiraamu e Masaka wamu ne Kalungu. Omwami wa Kabaka atwala ggombola ya Mutuba abiri mu Lwabenge Frank Nsibambi yennyamidde olw'abazadde mu Lwabenge abakyagaanya okuzza abaana ku masomero n'asaba abakulembeze mu kitundu kino bakolewo ekyamangu ku nsonga eno. Abaana ali tebasomanga mugamba Museveni mubi nnyo abaana bafabaganye okusoma amasomero agagudde kati mwekwasa lyagagagula fana basente tuzijjo kati abakole otwala abaana ate twala omwana mu ssomero lyokola ki lyosobola totwala mwana olwokuba bisikali asomera kawumpi muzirim kinango wange gyakola ki omutwala ettaamu mu bikole ki kutundimba mulimu abasomesa abali ekawumpi ne baliwa twala abaana basome tewali mbeera gye tugenda kukyusa ggwanga lino ng'abaana tebakoze ki. Era nsaba ssebo Vice Chairman w'eggombolola w'olyawo bino ebigambo bibyo tusaba mukoleyo ebikwekweto muleme kudda mu woofiisi kulingira awo ebikwekweto by'abaana abatasoma mukwate abaana abatasoma omuzadde bw'ajja muta abaana mutimuyingiza abazadde omwana ni myaka gisoma nitakola ki embeeyo mugikole abaana bagwe mu byalo bagende bakole ki. Musaza Singo abagoba ba boda boda mu kibuga Mityana bekokodde ebbula lya mafuta wamu n'emiwendo gya mafuta egyongera okwekanama mu kitundu kino ne bagamba nti yandisanyawo emirimu gyabwe.
Bano basangiddwa mu kibuga Mityana ku stage ey'okusindoli amafuta erya COVID webuswa bulongo nga kuliko Serunjoji Abudu Sekiwunga Ivan n'abalala ne bekkokkola emiwendo gy'amafuta egyewanisenga kaakano mu kiseera kino lita y'amafuta egula wakati w'ennusu akasanvu n'okweyongerayo bategeeza nti kino kibafiiriza bakasitoma abawerako olw'okubongeza ebisale basobole okugula amafuta bano era bagamba nti ekisinza okubakuba enkyukwe ge masundiro g'amafuta agamu agaggaddewo edda nga gagamba tegalina yadde ettonde Yamafuta. Ese serunje jabu nkolera ku Kobiru stage. Naye obuzuba tusanze mugwanga no buzuba amafuta. Amafuta gali nyenyo ato musabaze wasigadde atamanyinti amafuta gali nye. Ewantu otwalire 12 omusaza yagala kugamba 10. Kale kintu kitusoberedde ddala amafuta gali nyenyo kati emiti yana wasigadde sero ziringa 3 zina amafuta era tezikya ina amafuta. Ebenja twaliramu abantu ebusunju wetaga emitwalo 2. Wano mu town tubadde tuvuga 10 kati kisaana 12. Kuba tubadde tubatwala ebusubizi ena mukozi nga twalire 5 kati wasaana 8 mukasanvu. Batuguza nusu kakaaga mukasanvu. Nakanyedde ko side ze kalangale baganguziza kakaaga lita. Ze seruga muwada nkole wano ku Kobiru stage. Ekizibu kye tusanze ku mafuta tetumanyi obachi aba mafuta baga kuweka bukwesi. Kwa utambula wali ya mafuta wona kati ya mafuta batugambye kugondi ku gas. Kusawa munana wagenda kuba mafuta gaweddewo. Ne Kobiru wali wetu ina mafuta naye tusubira okutuuka enja mafuta gaga kubate galiwo. Ye meya owa division ya Busimbi mu kibuga Mityana omutaka Daudi Malagalangira ekatikiro w'ekika ky'embwa agambye nti obunafu buli ku government etafaayo ku nsonga y'amafuta. Bino byonna sibyewuunya bwe bibeerawo kubanga abakulembeze abakulembera eggwanga lino baggwamu ensa. Ekisooka Uganda tetuli mu lutalo. Omulembe ng'ogwamini waliwo kye bayita fuel reserve baateeka tanka ennene nnyo ejjinja nga beetegekera nti ni kesi nga wazeewo akaseera akakazigizigi ng'olutalo ng'amafuta ge bakyadde mu tanka gasobola okutambuza eggwanga emyaka ng'esatu oba etaano naye kati tewaliwo lutalo tewaliwo kiki kakati oŋŋamba mbwa mafuta gabuzi lwaki eggwanga lino lyafuna amafuta baajaguza ne bagamba mafuta gagenda kukka gaddeyo kusinji nga bisatu naye kati litegenze kusinji kakaaga ate naga kakaaga tegakola kita galabika. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 8 n'amawulire amalala mu bujjuvu tova ku mukutu kya bassa.